Mwebale akwekuumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Amannya nze Segawa Morishiti. Kitalo nnyo eky'omugagga Peter Kamya. Peter Kamya yabadde nannyini kizimbe ekya Simba Mannyo. Ekizimbe kya Simba Mannyo ekisangibwawo ku Lumumba Avenue. Nga sawa zineno chadda mikono ja Sudil Lupaleria under Mera Investments katika atumibwa Gender and Labor. Katika akati omugagga ekizimbe kinene kya muva kitya mu ngalo. Munange anga tunagenda mu COVID yagenda maso n'okubanga yeewola obumbi 29 billion shillings okuva mu banka ya Equity. Bano bamuwola sente ezo waita we kiseera bwe batyo ne bagenda maso n'okubanga balanga ebintu bye mawulire ne balaga nti nno bigenda kubeeranga bitundibwa ku nnyondo oluvannyuma lw'okugambibwa nti nno yalemererwa okusasula obuwumbi 29 ziyali yeewoze mu banka eno. Ku bintu bye yali asinzeeyo yasingayo Simba Mannyo House enono esangibwa ku LHR volume 2220 plot 2 Falio 33 Lumumba Avenue ne Afric Suits Hotel binono nga bisangibwa side zeyo emutungo bineno bisangibwa eno Kampala waneno mu central ate Afric Suits ziri eri emutungo era emutungo ye wali amakage jabadde awangalira ne mukyala we Dr. Margaret Muganwa. Kati munnamateeka wono amakiddwa nga Robert Friday Kagolo wa Muwema and Co Advocates yageze maso n'okubanga akakasa amawulire g'okufa kw'omugagga ono n'agamba nti ono tebanategeera kikyamuviiriddeko okufa n'ayongedde okakasa nti bakitegedde ennaku bbiri emabega nti yafudde oluvannyuma lw'okutawaanyizibwa obulwadde naffe bwe tutannaba kumanya era ne bamuddusa kuba basooka mujjanjabira waneeno ne bagenda mu maaso n'okubanga bigaana olwagaana ne basalawo munnange engeri gye waliwo kasente bamutwale mu ggwanga erya Kenya. Kale abadde ebyobugagga bye ali mu kubirwanirira bisobole okubanga abikomawo ng'agamba nti bano yabasaba aleete omuguzi anaaguleene maali baagaana. Kati era abadde yakamala okufuna essanyu ku matama oluvannyuma lwa kkooti gye yagenda n'amugamba nti obanga asaba basobole okubanga at least ko bajjayo accounts za Sudiru kuyagenda maso n'okubanga agulira ebintu bineeno. Nonno wano nabo bannamateeka ba Sudiru baagenderawo mu kkooti ejulirwamu. Mu kugenda mu kkooti ejulirwamu ne balaganga bo bwe batagenda kukkiriza kukola ono kyabasabye. Nonno bwe bityo ebintu ebedde bikyatambula kubanga omwami Kamya yagenda maaso n'okubanga awandiikira omukulembeze w'eggwanga ebbaluwa ng'amutegeeza nti banka enkulu wano mu ggwanga erya Uganda yali yagenda maaso n'okubanga eyimiriza banka zonna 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 ez'ebyobusuubuzi looni zonna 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 abasuubuzi ze balinayo basooke bagende maaso n'okubanga baziyimiriza olw'ensonga waaliwo COVID-19 mujjukira okuva 2020 COVID yagenda maaso 2021 era COVID n'agenda maaso katika akati waneeno abasuubuzi nabo bakubira enduulu ne bagamba nange tuyina looni tuyina n'ebirala banka enkulu n'evaayo n'esooka etunula mu eyo ensonga era waneeno abasuubuzi ne bafuna akasiko onaagamba nti bagenda maaso n'okuba nga batunda ebyobugagga bye ye nga kineeno takimanyiiko baabiranga mu mawulire era okukkana nga bammera investments bagenze maaso n'okuba nga babigula kati ssaawa zineeno abadde ali mu kuwakanya ekintu ekyo. Kale alese omukyala ngera bwe kugambye Dr. Margaret kati kitegeeza yagenda maaso n'okubanga atambuza omusango guneeno era bino ebyobugagga nga bwe kugambye ebimu bibadde awo ku Lumumba Avenue kalina eyo then apartments endala oba suits endala nga ziri eyo
e mutungo ene mutungo mwatu era ye wali na makage e gali abakanga wakatuseko mwatu akokumya maso notya era nokakasiza dala nti abasajja bakora musende kale byebimu kubikwatagana ku mugagga Peter Kamya yavudde mulambu wensi naleka emali era nga ne misango gikyali mu koti nze Segawa Mureshid.